Abasibe b'ekibiina ki National Unity Platform 28 abavunaanibwa emisango egy'enjawulo egyekuusa ku byobufuzi batuusiddwa ku kkooti y'amagye Makindye ku ssaawa nnya ez'okumakya. Mu ndabika abasibe bano balabiseenga bagumu ebitagambika era bwe babadde bafuluma emmotoka y'amagye kwe bajjidde buli omu abadde awanise omukono n'akola akabonero k'ekisinde kya People Power. Amangu ddala nga bayingiziddwa munda ekidiridde kubadde basirikale ku kkooti eno okusindiikiriza bannamawulire okubafulumya kkooti era buli omu n'anoonya w'ayita alindira ebiva mu kkooti ng'ewedde okumanya ebibadde ewadde nga be balina okubimanyisa abantu. Bwe bafulumya wabweru wa kkooti ate nayo bagaaniddwa okusinziira eyo okukwata ebigenda mu maaso mu luggya lwa kkooti wabula oluvannyuma lw'eddakiika nga n'abakulu ku kkooti bazzeemu okuyita bannamawulire bayingire kkooti kyokka kirabise nti buli musirikale abadde n'ebiragiro kwakolera era gye bikkidde nga bagaaniddwa okuyingira olwo ne badda mu luggya lwa kkooti ne batandika okwewunaganya nga bwe balinda ebiva mu kkooti. Omusango gw'abasibe bano bwe gutuusa ab'oluganda lwabwe nabo si bonna nti bakkiriziddwa okuyingira okuggyako abo bokka babadde ku lukalala nga bazze okweyimirira abasibe. Olwalira abasibe banaabiri mu omunaana babadde bazze okuteekayo okusabako okweyimirirwa okulaba oba ku mulundi guno kunakkirizibwa kubanga okwo kuzze kukolebwa kubadde nga kusuulibwa mu kasero. Abasibe bano awamu bali 32 wabula bana ku bo baayimbulwa dda kakalu nga kati 28 be bali mu kusaba okweyimirirwa. Munnamateeka waabwe George Musisi ebibadde mu kkooti yabitegeezezza. Tulowooza nti abantu bano balina eddembe lyabwe okusobola okweyimirirwa naye era emirundi egyasooka ebiri kkooti yatuwa layini emu ng'egamba nti abantu be muleese okweyimirira tebasaana. Jjukira twaleeta abantu abasoma ne mu nkaaga ab'enganda abazadde b'abaana bano abakyala baabwe baganda baabwe bonna neegamba tebasaana. Olwaliwo tuleese abakulembeze ba MPs ababaka ba paalamenti 8 ne mmeeya ne tubawo mu kkooti n'ab'enganda abamu abalala era ne tubuuza kkooti ekibuuzo nti waba omubaka wa MP omubaka wa paalamenti tasaana kweyimirira muntu ani asaana. Kkooti n'ebawo omwezi gumu gwokka era kye tulowooza nakyo kyakunyigiriza kubanga nga bwe tugamba nti n'olwali bwe twogera tebannateekayo kuwakanya mu butongole nebagaye bagenda kiwakanya era tugenda kukoma wano nga 19 omwezi ogujja okuwulira okuwakanya kwabwe. Musisi atubuulidde lwaki ku mulundi guno basazeewo okweyambisa ababaka ba paalamenti okweyimirira abasibe bano. Tuleese abantu ababaka kubanga obuba ogamba era tutegeezeza kkooti nti okweyimirirwa obuvunaanyizibwa butandika buli bumutadde so si gamba nti buli mumutadde kati abantu bagamba nti ababaka ba paalamenti 8 bagamba tujja bakomyawe mbabeetaagira so kati katulinde tulabe kye bagamba obwesimbu buli ensi yonna esobola okulaba obwesimbu ne tugamba kale kati ng'abakulembeze katujje tweyimirira abantu bano tulabe kkooti kyene tugamba nti oba naffe tetusaanidde era tulindiridde 19 of course tugamba nti n'aka kaseera kawanvu nnyo abantu abo emulaba abasibe bambi tebali mu mbeera nnungi obuuza omusibe erinnya lye n'akubirirako linnya limu ng'eddala takola ki nga talimanyi abamu ku bo amavivi gano baagaasa ne bagayiwa supu n'obukongovule buli eri wansi kyemuba mulaba nti abamu bambi babeera batudde wansi nga bagolodde amaki amagulu. Abamu ku bantu ababadde bazze okweyimirira abasibe bano ekyokugaana bannamawulire okubeera mu kkooti tekibasanyudde kubanga tulina okukkiriza nti baganda baffe batulugunyizibwa mu kkomera awatali bwenkanya. Tuyimirirawo ne bannamawulire bonna okulaba nga kkooti maaso ebakkiriza okulaga ebyo ebiba bifa munda mu makooti. Gavumenti weddamu obasibira ebweru wa geeti media houses mwecyange temuddamu bakyali baffe temuddamu kavalinga mikolo gyonna kagibe kololo kubanga kyokka kyekigenda okugonza gavumenti eno okuba enjerufu eri abamawulire. Guno mulundi gwakusatu nga bannamateeka b'abasibe bano bateekayo okusaba kw'okweyimirirwa kyokka ne kusuulibwa mu kasero nga kati ekirindirwa kwe kulaba oba ku mulundi guno kkooti enaabaddiramu kkooti yakuddamu okutuulanga ennaku z'omwezi 19 omwezi ogujja okulaba oba okusaba kw'abano kunaayanukulwa. Nze Ronald Kitanda, BBS Terefayina, wano ku kkooti y'amagye Makindye. Wakulikayo Ronald Kitanda bwe